Omukolo guno ogubadde mu disitulikiti ye Kiruhura nga Uganda yegase ku nsi yonna okukuza olunaku lw'abakyala olubaawo buli ng'ennaku z'omwezi munaana omwezi ogwokusatu buli mwaka. Omukolo guno gusoose na kukumba okuva mu bitongole ebikuuma ddembe nga bikulembeddwamu abakyala era omukulembeze w'eggwanga Pulezidenti Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni yabadde omugenyi omukulu. Mwami Museveni asinzidde wano n'alabula naddala abakyala ku ky'okutundanga ebintu ebirekebwa babba baabwe nga bafudde. Museveni ategeezezza ng'abantu bwe beeyunira okugabana ebintu by'abafu wabula nga n'akataayi kaba tekannasala nga batandise okubikuba ebbeeyi ekiviiriddeko obwavu okumamira eggwanga. You organized the Women's Day in Kiruhura district for this year. Why? It is because it is here in Kiruhura district that our student group launched the anti-nomadism campaign in December 1966. Ensonga y'obulimi, Pulezidenti Museveni agambye nti singa nayo eyongerwa okujjumbirwa bannayuganda naddala abakyala obwavu bwakufuuka lufumo. And the pre-capitalist traditional economy of only working for the stomach okorenda yonka between 1966 and 1971 kubi. Omukolo guno gwetabiddwako ebikonge ebyenjawulo ate nga bakyala omuli bannabyabufuzi, abasawo, abasuubuzi n'abalala tebalutumidde mwana era omukulu abayozaayozezza okutuuka ku lunaku lwabwe n'abeebaza n'ebirungi bye bakoledde ennyaffe Uganda. Omumbejja Grace Nasolo.